Bano be bantu abaasengulwa kkampuni esimba emiti eya New Forest okuva mu kyalo Buhonga mu disitulikiti y'e Kiboga ne batwalibwa e Mubende ku kyalo Bukompe ekisangibwa mu ggombolola y'e Nalutuntu. Bano baali basuubiziddwa okufunirwa yiika z'ettaka ezisoba mu 70 basobole okwerimira emmere wabula bakanze kulinda nga buteerere ekibaviiriddeko okulumbibwa enjala gw'omuwadde akatebe. Mu kiseera kino abantu bano basibirira kasooli nga kye kyokulya kyokka kye basigazza. Abantu bano abalinga abali mu nkambi y'ababundabunda bagamba nti bakooye embeera embi kuba n'amazzi amayonjo okugafuna lutalo era nga beeraliikirivu nti wandibalukawo endwadde ezeekuusa ku bujama. 29 naye ate zaagadde ate okutusingira emyaka giri gye tumaze nga tubonaabona olw'okuba nti kakati wano baatuwa tubeere wano mu nsiisira ate nga looya mulamba nga ye yatusindika wano. Kale n'aho tubeera batugobye aho twaberaga mu itaka twaberagamo bamaze kutugoba tubeera turi kubonabona turi mu mpangishanyo tukabona n'isente zo guherera abana. Bagatwema n'aho kupangisha, ubwo turabonabona gutyo kugeza igihe abazungu batubwiriza. Ssentebe waabwe Kiyinda annyonnyodde nti baasuubizibwa ettaka eriwerako kyokka ne baweebwa busamambiro. Ebbugumu litera kulwaza abantu olw'ensonga eyo. Ate era ekyokubiri kye tulina okumanya nti abantu bwe banga balwadde tetulina we tufuna obuyambi obw'okujjanjabibwa. N'ensonga ey'okusatu nti abaana be tulina tebalina we basomera ate nga twateesa bajja kutuzimbira amasomero. Mu kifo kino tewali yadde essomero wadde akalwaliro ng'abantu bano emitima gibakubira mu mitwe. Kiiza Busheego alina abaana 15 n'abakyala babiri nga takyasobola kubaliisa. Ono tayawukana nnyo na banne ng'ekisinga okubeeraliikiriza be bakyala abali embuto abatalina we banywera ddagala. Bwe tunaafuna tuli bakufa bufi. Omwana bw'alwala omutwala wa? Ate omwana bw'alwala ubwo tetulina ddwaliro, liri wala eyo, olwo bw'alwala akasente tewali. Guno si gwe mulundi ogusoose kkampuni eno okusengula abantu n'ebasuubiza okubafunira ebibanja awalala n'etatuukiriza nga tugezezzaako okubatuukirira okubaako kye bannyonnyola ku nsonga eno kyokka ng'essimu zaabwe teziriiko.